kigere ekisooka ng'onaalutandika olina okwesibirira ne weeteekateeka ng'okimanyi nti oluguudo olukutuusa ku buwanguzi teruba lwangu yadde. Buli kintu ky'olaba wansi w'enjuba nga kikolebwa muntu kirowooze nti naawe okisobola. Abavubuka abangi bagamba nti baavu. Boogera nnyo ekigambo ekyo buli waalaga agamba kimu nti ndi mwavu naye n'oluusi nga talina nakyakola. Gweoyinza mugamba ki omuvubuka oyo? Agenda atunda obwavu bwe Kampala Road. Wali edduuka eri Bugula. Lwaki omugamba bw'atyo? Ate ye yerumya obwavu. Gweoyinza okugenda n'ogwa mu ttooyi ng'olaba. Alina kola ki? Lwaki tebakola? Tebagiraba emirimu. Batya ani agenda ogibanoonyeza? Balowooza nti omulimu olina kugenda nga bakunoonyeza bunoonyeza gwe tosobola kweteerawo gugwo. Olowooza ensobi evaawa? Tebamanyi kyakukola oba bo be bagaanye? Beepanka beefuula abalangira n'abambejja. Bo balowooza nti waliwo bye batalina kukola, ebirala balala be balina obikola. Omusanganaga nti nkola ntya obwo ebyo byabo kati nga ffe mu kulima oli naga nti abavubuka balima bamanyi bakadde naye ng'akugamba nti balima naye akulubuse ali myaka 25 ng'aligo ow'ensanvu. Program naawe osobola nkwaniriza nnyo kulikayo nnyo mu masinzizo gy'obadde gye wasabidde kituufu Mukama agenda ku ekyo ky'oyagala. Mu program naawe osobola buli weziwera ssaawa 2 nga tutandika. Jjukira nti nkugamba nnyo ky'osomeredde si ky'oba weesibako. Ennaku zino gavumenti yagambye tekyalina mirimu kati ogenda kukola ki nga teweetereddewo omulimu. Nkwaniriza nnyo programu yaffe naawe osobola buli lwa Sande era tolinanga gisuku. Olwaleero ogenda kuyiga ebintu eby'enjawulo. Ogenda kuyiga ngeri ki gy'okolamu ssente ate oluusi ng'okozesa bulimpe. Nkwaniriza nnyo n'ateeka okuddamu. Mwebale kunkyalirako. Kulaba essaawa eno ku Delta TV yandyagadde okumanya nti omwami gwe njogera naye yani? Omwami omulimi. Nze ndi mulimi. Amannya? Matovu. Ndi Wangabi. Sajja buzimu no mu nsi. Programu eno eyina okukulaga nti ddala naawe osobola. Olwaleero njagala okkalire okkirize nti butuufu wooli essaawa eno saanya ovaawo. Abavubuka bangi tulina obuzibu. Tufuna ssente naye ate nga tetumanyi zikozesa. Nga tuzisaasaanya mu bintu eby'enjawulo oba oliawo ebitalina mugaso. Omuvubuka alaba Delta TV essaawa eno mugamba ki? Zoba zijjawa. Kubanga n'enfuna ya ssente yawo wano nzibu. Abamu bateeba nteebi. Katosobola kuteeba ssente n'osobola zikontrola. Sooka onnyonnyola omulabi wa Delta TV omubuulire okuteeba ate kwe kutya. Bakola buddiiru n'atunda ekintu n'afunako ssente n'akola atya buddiirudiiru bwa wano nga bw'obumanyi. Kakati omuvubuka ye omuwa magezi ki ayina zivaako ddiiru. Bw'oba oyagala okuba ne ssente zikolerere. Otegeere bubakolerera ssente n'okuzikuuma. Okufuna ssente kyangu oyinza n'ozironda ng'otambula. Naye okuzikuuma ye pulogulemu. Era kyovula abantu basa nti ogundi yalina ssente naye zaamuggwako. Kuba ye yalowooza nti biri ebipapula obupapula bijja kubeerawo nga bimutunuulidde tebirina kuggwawo. Naye ekyandibadde ekyangu ennyo kuzikuuma kyekikulu. Kakati ssente ozikuuma otya? Essente olina okumanya ensaasaanya, ennyingiza n'ensaasaanya. Kasi ebyo bikulema ng'obivuddeko. Naye wano abantu ba wano balina problem. Bw'akwata ku ssente agifuula mulabe. Awozeggwawo ddi. N'ayingirira puroguramu z'atamanyi, n'ayingirira kiriiro. Ogenda okulaba nga wasiza abakazi 5. Ngali tabeetaaga. Katabeetaaga. Bano babokka nga takyalina kyabaliisa. Kakati eproblemu eri wano. Omuntu aba ne ssente n'atamanya nti ssente zino ngenda zikozesa ntya okubeerawo. Ngenda zikuuma ntya. Bw'oba ofunye ssente sigala ng'atalina. Ojja kusobola okubeera nazo. Omuvubuka mbadde nsaba nnyo omunnyonnyole kamu ku kamu. Asobole okitegeera bulungi. Ky'oba ogenda kusaasaanya ssente zo zikole bw'otyo. So se n'otuwaayo ekimu n'otugamba manya ensaasaanyaayo n'ennyingizaayo. Bw'otyo kati kiki ekirala ky'omwongerako okumubuulira ddala bw'alina okukwata essente ze?
bw'okeera enkya ng'ofunye emitwalo 5 katugeze oba 5 beera ne puroguramu erowooza nti kati sirina n'ataano oleme galowoolezaamu. Ebizibu bigwa ku bavubuka wano ng'ayina essimu nga yeyina omujja kuki ku buzibu obwo obuguddewo gy'ayina okutunda oba okusinga. Kati ne weebuuza nti singa tebaddeewo yandikoze ekyekyo, naye olw'okuba ekyo kyalina yalaba nti kyaweddeyo. Ebizibu nze kati nkuze abaana bange bamanyiza nti siba na ssente ku ssomero ze nina kusasula school fees, nina kubasasulira half naye nga tenziriwo. Naye bakule nga bamanye ekyo nti ssente si zaakuzannya, ne ku ssomero bazitusaba nga twagenze okusoma naye nga tetuzirina. Naye buli lw'okwata n'omusasulira nga bwe naakola kino nankola ki. Kati bwakulira mu ekyo obuzibu buzze. Naye kakati bano abavubuka bano be tuli nabo bano b'ennaku zino okusinziira nga bwe mbalabu naddala abasiba empale ze zireberera obategedde abavubuka balina obuzibu. Aba ne ssente nga kuliko puroguramu zino, alina ogenda ku biiki, alina okwanako omukazi anyirira, ate bw'osanga nga yavudde Bulaaya alina okugulako akamotoka alaga abantu oba baani baaba alaga abo. Ekyo kyennyini nange mbadde njagala okukikubuuza. Oli mwami eyagendako e Bulaaya, abasinga bavaayo e Bulaaya ne bajja wano mu kifo ky'okukola ekyo, kale yasalawo oba n'agamba ngenda kukola kino nfunemu kino. Olukwata ssente bwe nti ngenda kugula kino naye akubekereza si kyabuze, ne weebuuza nti kiki ekigenda maaso. Kati nga ggwe asobodde okukwata ssente z'obulungi, gw'oyinza kikola otya? Bajja ne beeraga ssente ne zigwawo, gw'oyinza bakolera zo. Bambatwala butabika ne babakebera emitwe. Ate lwaki obatwala butabika? Ate olowooza balamu nnyo. Ku bantu ba wano olowooza ku 100 kuliko bameka abalamu emitwe, kuna beetaaga kkebera, nja okusangako nga 3. Lwaki ogamba nti no si balamu emitwe? Bakola bajeti nga bw'ogambye. Bwe naatunda akataka kali ke nasikira, omanyi bakulaningira nnyo mu bisikiro ebyo by'okubitunda. Bwe ntunda akataka ako nga bwe nkugambye nze nja kuwasaako omukazi, nguleko akamotoka, nzimbeko akayumba, naakola ne bajeti njala njagulako kino, njagulako firiji, wamanyi TV, wamanyi esimu ez'ebbeeyi ezo biki. Kati olukwata ssente ezo eddalu liiwe litukira. Bw'agenda mu supermarket akomawo naddole. Puroguramu yonna gye yakola tekuliko n'ekintu n'eki kyayinza kuteekawo. Kakati ne weebuuza lwaki akoze kino. Bw'aba abadde ne miliyoni nga katugeze 5, awo olulwana lwalwana olusembayo alulwana asigaza miliyoni 5, ng'alaba nti miliyoni 5 zisobola biri byonna bye yali yapulaninga okukola ki. Kati agenda obitunuulira nga nti nali nkiwadde emitwalo 5, emitwalo 10 kankisale zibe 3. Kye yali awadde omwenda ng'akisala nga zisigala 2. Kati ng'alowooza nti ssente zaasigaza zimala. Laba bwaddira obusente bwasigazza abuyingize mu bajeti gye yakola eya 5. Kombe tebusobola kubeerayo, tebusobola dde okuwangalayo omwezi wadde okukkakkana nga nabwo bukoze eki ngaddayo. Baga nti Katonda eyampa endala ajja kuddamu endala. Oli ku program naawe osobola. Essaawa eno boogedde ki kyokola, opulaninga ekintu ate n'otakikola, olowooza lwaki tokikola? Essaawa eno ogamba Nalubega buuza lwaki nkikola bwenti. Katuumulemu katono nnyo, bwe tukomawo ogenda kumanya kiki ky'olina okukola ovemu eyo empisa gy'olina eya bulijjo ey'obutatereka bulungi ssente zo, ate obutamanya ki ky'olina okusaasaanyizaako iddi era wa. Program naawe osobola. Tova kirowooze nti naawe kisobola.